tuli ku kkooti enkulu e Nakawa era ng'omukulu Lt. Dr. Kano Kizza Besigye bwe twogera kati olwaleero luno amaze okuba nga ayimbulwa era kyennyinza obbagamba nti ssanyu jjereere erudde eno. Abantu ba FDC PP bali mu kujaganya olw'okuyimbulwa kw'omuntu waabwe era nga baganda bange mikwano gyange twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abadde mu ssaala ennyo kuyimbulwa kw'omukulu ono Dr. Kizza Besigye era nga libadde ssanyu jjereere. Omukulu ono amaze okuba nga ayimbulwa olunaku olwaleero. Twebaze Katonda amutukuumidde kubanga ne mukomereyo we waba abantu bagendayo naye tetumanyi biki bye bakomawo nabyo. So baganda bange ebigambo byebyo. Besigye amaze okuba nga ayimbulwa era ssanyu jjereere eri abantu be. Ndowooza obalaba bali wano bajaganya bagamba kyekyo tuluyiseeko. Maama naye akonyeemu ku mazina nga w'omulaba awo. Nga w'omulaba awo oyo Lt. Dr. Kano Kizza Besigye ng'awuubirako ku bantu be era nga akoonera ddala amazina okulaga Bannayuganda nti olwaleero afuluma ekkomera. Gitutte nno emyezi egiwerako egiri myezi 8 ng'okuva omukulu ono yakwatibwa mu mwezi gwa Novemba omwaka 2024 okutuuka olunaku olwaleero abadde omukulu ono nga tayimbulwanga. N'olunaku olwaleero Mukama amaze n'akikola era Besigye awangudde. Konyeemu ne kadansi awo ogamba okutegeeza Bannayuganda nti akyali mugumu which is very okay bwe kabanga tikabadde kabadi. Manye ebintu ebisinga wano bikolebwa naye ng'oluusi bikolebwa mu mbeera nga ya bubadi. Bano abantu abakola bino ebintu balina techniques nnyingi nnyo. So muyinza okulaba ng'azinye ng'ali mu kucyenca mazina naye ng'ate muganda wange ye ali mu kabadiko. So tubeebaza mwenna abataddeyo amaloboozi gammwe abawanjagidde okulaba nga omukulu ayimbulwa. Omukulu ayimbuddwa kati katulabe ki ekiddako. Naye nze ndabawo akabadi akalaga nti omukulu ono olwawo ayimbuddwa ndabawo ng'ayagwa bamuleese okwesimbawo kubanga n'ekibiina kye ndaba nakyo ennaku zino kyongedde amaanyi. Naye kyonna kye kiri fine, kyonna kye kiri ffe weetuli nga Bannayuganda okulaba ensonga bwe zigenda mu maaso. Naffe wano tujja kuba tubawa ensonga. Kankulage nga kkooti ate bwe badde.
Rani,